Eribulayo okuwera emyaka ebiri nga amasomero mu ggwanga lyonna gali ku muggalo olw'ekirwadde ekya ssennyiga Corona nga ne gye buvuddeko omukulembeze w'eggwanga yawa bannyini masomero essuubi nti gavumenti egenda kuggulawo amasomero gaddemu okusomesa abaana b'eggwanga mu gatonya w'omwaka ogujja. Kati abasomesa wamu ne bannyini masomero beeraliikirivu olwa gavumenti okulwawo okufulumya kalenda y'ebyensoma enagobererwa ng'amasomero gagguddwawo kubanga bangi tebanneeteekateeka bulungi ate nga n'ekisaawe ky'ebyenjigiriza omuggalo gukikosezza nnyo. Abasomesa oba bannyini masomero naffe kijja kutuyamba abasomesa waffe okuteekeka bulungi pulogulaamu zaabwe, okuteeka bulungi amasomo gaabwe gateeka bulungi okumanya essomo lijja kuggulwawo gundi. Ate ekirala ngaffe bannyini masomero naffe kijja kutuyamba okulaba nti ebintu ebimu ebinyigo esinga obungi tubitegeka. But otherwise now parents are living in uncertainties. They are not sure when schools will come back, how long is the term, because these people are, and some of these parents get fees through hardships. So actually it is leaving us in darkness. Abasomesa wamu n'abayizi bagamba nti beetaaga okufuna okubudaabudibwa okumala olw'okumala ebbanga eddene nga bali waka kibayambe okuddamu okubaagazisa okusomesa abaana b'eggwanga n'okusoma wabula byonna kalenda y'ebisibye. N'abaana bennyini bajja kuwulira essanyu nga bamanyi nti olunaku bwe luti January tuddayo ku ssomero, nabo bajja kutandika okweteeka mayindi yaabwe ligenda kutandika kulowooza ssomero kati. The catching up of the curriculum which we used to have. So it is this time that even that curriculum should have been out, such that now the teachers would be able to internalize. Olw'okuba amasomero galudde nga gali ku muggalo, bannyinigo baagala gavumenti ebakwatireko basobole okuddaabiriza ebizimbe abayizi mwe bagenda okusomera n'ebirala ebyetaagisa mu nteekateeka y'okuzzaayo abaana ku masomero. Bategeezezza nti gavumenti erowooze ku ky'okubongeza omusaala oboolyawo basobole okufuna ensimbi ezinaabongerayo okusoma bafune obuyigirize gavumenti bw'eyagala ensangi zino. Twagenda okugenda mu muggalo nga Uganda erina abasomesa abali eyo mu 26,000 kyokka nga tekinnamanyika obanga ddala bano bonna bakyali mu mulimu guno ogw'okusomesa anti abamu baayiiya dda emirimu emirala oluvannyuma lw'embeera okubanyigiriza. Mark Jackson Kasule ne Catherine Namugera, BBS Telefayina, Gambuuze.